الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. olunaku lwajjo twalabye Allah subhanahu wa ta'ala ng'anenya abatakkiriza abaali batalina kasengejja nga bo balowooza nti nga bwe bali ku bulamu bw'ensi Allah bwe yabayisizza obulungi era wajja okubayisa obulungi ku lunaku lw'enkya. Lunaku lwajjo twalabye aya suratul kahfi, wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba, nga balowooza nti bwe tulidde eri Allah ebirungi era bigenda kutuddira nga Allah bw'abituwadde ku bulamu bw'ensi. Allah n'abagambye entegeera yammwe n'okulamula kwammwe kukyamu, tetusobola kuyisa bakkiriza mu mbeera y'emu ng'abatali bakkiriza, oba mu ngeri y'emu bwe tuyinza okuyisa abakkiriza n'abatali bakkiriza. Abatali bakkiriza bajja kubeera n'ebitendo byabwe ku nsi ne ku lw'oluvannyuma lw'okuva ku nsi, ate abakkiriza nabo bwe batyo bajja kubeera mu kulamula kwa njawulo, si kyekimu. olwo aya endala eri wala in rujitu ila rabbi ne wala in rudidtu ila rabbi, bw'otagigenderera eyinza okukubuzaabuza. Allah agamba nti balowooza nti obulamu bw'ensi babuwangaalirako, teriyo okuzuukira, era ekibatta myaka. Abasobodde okuwangaala emingi bafa ne baleka ezzadde. Obulamu bugenda kutambula ku mbeera eyo, zaala gwegenda, abaana basigalewo, teri kuzuukira. Endowooza yali endowooza yaabwe. Allah n'agamba omubaka bagambe, Allah oyo abawa obulamu ajja kubatta, ate oluvannyuma abakuŋŋaanye ne bajjajjammwe ne bakitammwe mwenna alamule. Olunaku olwo terusaanye kubeeramu kubuusabuusa. Olwaleero tugenda okutandikira ku aya 27. Nsuubira si bwe kiri basiraamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أقام ولله ملك السماوات والأرض. الله يعينوه بفزي ويقولوا ننسي السماوات، يقولوا زلنا، يقولوا زي مكة، يقولوا زي 7 سماوات، يقولوا زو مسامبو زلنا. Allah subhanahu wa ta'ala yazcontrollinga obufuzi bwazo buli mu mikono gye. Mwana wattu twalirako n'ensi yaffe eno kwe tuwangaalira. Allah yali hakimu okutubuulira as-samawati wal ard, n'akyogera inijjeno, n'atatubuulira nti eggulu gundi ndifuka bwe nti, eggulu gundi ndifuka bwe nti, eggulu biri waggulu wa kutegeera kwaffe. wa yawma taqumu saa'atu, olunaku essaawa lweriyimirirawo. Saawa ki? Saawa y'enkomerero bw'eriba eyimiriddewo. Ekiyama tukimanyi nti kya bika bibiri, as-sughra wal-kubra. Kino ekito nga baakubisa ejjo, nakiri ekinene ekyaffe n'okuva mu kabbuli zaffe.
naye ezo essaawa ezo zombiriri la raiba fihima tewaliwo azibuusabuusa nga bwokkiririza mwene ey'okufa kkiriza mu y'okuzuukira naye Allah ayogedde nti olunaku essaawa lweriyimirirawo nti olwaleero lwofudde ku ssaawa 2 n'eddakiika 45 ne sekendi bwe ziti ne microseconds bwe ziti yakhsaru almubtiluun abatakkiriza abaali abakyamu bagenda kuba kwasala yakhsaru bagenda kuba kwasala asala kitegerekeka mwenjogera asala ebintu binsaze yakhsaru almubtiluun abakyamu bagenda kuba close khasara lwaki bambi baali tebasuubira nti eribeerayo okufwa ate tudde ne batakolerera bulamu bwa luvannyuma bo ne balowooza nti biwedde baligenda okwesanga ng'eriyo obulamu obw'oluvannyuma bwe bataakolera nteekateeka yakhsaru almubtiluun abakyamu abayisanga obubi ku nsi bagenda kuba kuloosi mwana wattu ng'abaana abazannya ne batayizinga notisi zaabwe olunaku lwe balangiridde ebibuuzo yakhsaru alkusaala abagayaavu babeera kuloosi batandika okuwa mata batimba ebibuuzo mama notisi za kemio ziinako gulina kwebuza biology atandise okubba ebitabo bya banne ne bwabibeera talina bimugasa tayinza kusoma bintu bya myaka 2 mu lunaku lumu kasaara myaka 2 gimusazi teyafaayo kulivayizinga nabana emyaka gyonna gye bawangaala 6 loss lwaki tebaafayo okutegekera bulamu bujja nga tebakakasa nti gyebuli nga tegyebuli Allah agambye nti watara kulla ummatin jathiyatan saawa egenda kutuuka olabe buli umma jathiyatan aya eyo twagivunula nga tutandika essuula eno tubaga nti ekyagituumisa suratu aljathiya kwe kufukamirira ku bunkenke amaviivi nga gali ku ttaka n'ennwe z'obugere nga ziri ku ttaka nga tufukamidde matiitiiri mu Luganda kullu umma saawa egenda kutuuka nga bwe munaabeera ku paredi nga muli bangi musomesa n'abaganda mwenna njagala mubeere nga mufukamidde matiitiiri kulli umma ey'abakatuliki umma eya Isa umma buli umma abasiraamu umma nga bali wali bafukamidde matiitiiri bonna ne bannabbi baabwe bonna kulli umma sahaba ali ku matiitiiri gwe abakkiririzanga mu Tawraat mwenna mwe babeetaaga mu kiraasi yammwe abasiraamu aba Qur'an ku kiraasi yammwe aba Injil aba Isa ku kiraasi yammwe aba Tawraat eya Musa ku kiraasi yammwe aba Bayibuli wali ekitabo kye bayita Bayibuli mu bitabo ebitukuvu abo balina kiki kicupuli kituyinayo nabbi yenna yassibwako mu kitabo mu bitabo ebiva mu ggulu nga bakiyita Bible Sheikh gyekiriko nsinga Bible bufere bantu beeterawo bwetezi naye teriyo mu Bible ne mu Bible mwenyi temuliimu kalayini kalaga nti ekitabo kya Allah kino ekya Isa kiyitibwa Bible era akantu ako abantu ne batakalaba nti bano baatuguza mpewo kitabo kyeyiyize ye Allah ebitabo byamanyi Azabur eya Dauda eyo umma ya wali Al-Injil eya Isa wali At-Tawrat Musa babagala wali Al-Quran babetaaga wali Bible ai Allah nga suulira weyogedde ku Bible nti sisanga kitabo kye bayita Bible epa bakiriko mmwe mumanyi gye mwali
mwe mumanyi gye mwali waliwo layini mu kitabo kya Isa ekya Injili kye yassa nga nayogera ku kigambo Bible kati mwakijjawa mwakuba rongo namba mutu wakuba rongo namba ofuna yakhsaru almubtilun bagenda kuba kulosi abantu abatwalanga ebintu nga bwe baagala. Allah agambye nti essaawa egenda kutuuka kubanga ekiyama si kya lunaku lumu. Ekiyama ennaku zaakyo zijja kubeerawo nga waliwo puroguramu ezitambira ezigenda mu maaso naye muzimu ku puroguramu ogenda kulaba waliwo essaawa etulituuka kalifarashi lmabthuth nga tulinga ki ebiwojjolo ebisaasaanye ebipaapala mu bbanga. waliwo olunaku lwe tulibeera yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi. olunaku lugenda kubeerawo nga buli muntu adduka munne. waliwo essaawa za bika bingi naye mu zo mwe muli eno. agamba nti watara kulla ummatin jasiyatan ogenda kulaba nga buli umma bagitadde mu gurupu yaayo naye ng'efukamidde matitiri. Haji Ishaaka Haji Kawisi ne bannazaala baabwe abakazi nga bali bokka n'abasajja nga tuli kintabule nga twambadde nga tuli bwereere nazaala ne sezaala ne mukamwana naku teruliiko obuko nga tuli buswa. Allah agamba nti kullu ummatin nga buli umma tud'a ekowoolebwa ila kitabiha eri ekitabo kyayo. abakkiriza mu Zabbuli mugende wali bababuuza ebikwatagana ne Zabbuli. aba Tawrat bagenda kubabuuza ebikwatagana naki na Tawrat. aba Injiri bya Injiri. aba Bible spiritual Bible shortcut mwali badde muyitewo mangu ne munooya gye mulaga naye ebibuuzo bigenda kubeera nga bikwatibwa ku bitabo ebyava mu ggulu. abakkiriza aba Isa babeetaaga bababuuze ku bikwatagana ne Injili, aba Musa ku bikwatagana ne Tawrat, aba Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikwatagana ne Quran, aba buli bantu. buli muntu yali badde ali so vigilant n'aba muzukufu ekimala kanti bwe nsala mangu ekkubo si kulwanga baliyita bannannyini kitabo ekitaliyo nga tetuliyo nga ffe wetulinga ekitabo tekiriyo abazungu bapangapanga ne batuguza. Allah agamba nti kullu ummatin tud'a nga buli umma bagiyita ila kitabiha mugende mubuuzibwe ku bikwatagana n'ekitabo kyammwe. wali musiraamu nti essebo nga tulaba wanywanga omwenge aya y'omwenge tewagiwulirako twagula naye nga naawe bwomanyi bwomanyi obwenzi watambula otya mu nsi emirundi gye wayenda nga giwera. kitabo kyali kyogera kuki eri wali abakitapita abasinga nange nga mwogeranya ne Allah laisa bainaka wa bainahu turjumani nga wakati wo ne wakati wo yakubuuza tewali avunulwa bakutaddeko olulimi bwe muwuliziganyaamu. alyawma olwaleero tujizaawo nalwe mugenda okusasulibwa ma kuntum ta'maluun okusinziira ku ebyo byemwakola ki bye mwakola. Qur'ani baba wajeyisizaako bulungi bagenda kukusasula oyiseewo eyo pepa ogiyise. wali mwegendereza ekimala wasobyanga ne weenenya Allah naakusangulako wali wona kabulengane wali owedde singa tewakola tawuba wali ogenze naye kirabise nti wano myaka 4-3 weedibaga ate mu 5 no Allah naakusangulako byonna. saba Allah atuwa okwenenya ate n'okukkiriza ebitulemye nti bitulemye tubyenenye tukeri Allah nga twenenya nga tabitubalaba. kubanga tulwaliyo bambi tubasomesa nti obwenzi buli haramu naye ate mukyayenda, obubbi buli haramu mukyabba, omwenge guli haramu mukyanywa. naye fuba olabe nga osaba Allah akuwe obusobozi
osobole okuva ku ebyo byatayagala. Bantu tuvuunudde enzivuunula eyo katuwuliriza neeno. Watara kulla ummatin jathiya, buli umma ogenda girabanga eri wamu mu gurupu yayo ng'etudde matiitiri efukamidde. Kullu ummatin, nga buli umma tud'a ila kitabiha, buli muntu bamuyita akwate ekitabo kye. Luli tugambye ekitabo ekya umma yonna nga Qur'an, naye bakuyita olwaleero okwate ekitabo kyaki ky'emirimu gyo wagikawo ekyawangaala ensanvu yo. Oba wali mu layini wo we basitamya amatiitiri n'ojja ng'otambula ne bakikukwanga n'ogenda ku bibuuzo question. Agikaweza kitabo kino kikwogerako bwe kiti nti wallahi bisibikola nako yani ebiwandiika okwekangabiriza nti sibu nga kikwogerako si bulungi ate nga wali haji nti wallahi billahi tallahi okudda ku bbeere lya nnyabo. Omanyi omuntu ekintu ekiyitiro oyagala oteekabo buli ekiggumiza ensonga yo bali kugololera eyo nti ekyo kyolayidde kimu ku bibi olabye bwewakola nti kale kankome ku biri ebyebukiwarabu. Lunaku lugenda kuba luzito kubatakkiriza terugenda kuba lwangu. Abamu abamanyi bagamba nti ekitabo wano kyeboogerako kyekitabo ekiri jeno ekyaffe ekya Qur'ani, nga bakubuuza kusinziira ku Qur'ani weeyisa otya, oba nga bakubuuza nga bagenda kukuyita nti gundi tigwe nga gwosituka mu layini okujja okukwata ekitabo ekyemirimu gyo. Baba bakikukwasa onaakukwasa ekitabo kyo ayogera bino. Buli muntu mukimanyi nti buli omu aliko abamuwandikako. Inna alaikum lahafidhin kiraman katibin, bawandiika babitiibwa abatukuma ya'lamun ma taf'alun, buli kyemukola bakimanyi. N'agamba ma yalfidhu min qawlin, tewali kigambo kyofulumya illa ladayhi raqibun atid, kiriko awandiika, malayika awandiika ebirungi oba awandiika ebibi. Kyetumaze okukkiriziganya ffenna nti batuwandiikako, naye bwe babiwandiika babikola nga notisi nti eyo levu ngivuddemu n'obyokya oba n'obiguza abacapati basibemu capati oba abatoireti oba abebbaasa abasibamu amandaazi. Nedda kyekino ekitabo bakikuma responsibule kubanga bagenda kukijjayo nga lesatisi zaffe bwe bazikuma mu UNEB. Ne bwe bawatula myaka mmeka nga bwe bakuuma ebyapa byaffe entebe bikiba kyakubulako ate okigoba buto n'okifuna. Wena gye babikuumira golowooza Allah eyali buliddwa wakuumira ebiwandiiko nga mwe ab'entebe mukuuma ebyapa aba UNEB bakuuma lesatisi z'abaana. Waliwo ne bwogenda mu UNEB osobola okusangayo eza Dr. Obote ate nga yafa dda. Bakuuma zaaki kati nno mukakasi n'eri waliyo aba UNEB abakuuma ebyaffe. Allah agali subhanahu wa ta'ala ono akukwasa ekitabo, akukwasa agamba bw'ati haadha kino. Oyimiridde nno mu maaso Sseruganda tolina saati yadde empale yaddandaweya temuli ngatto naye nga tewali buko ye uniform ya bonna. Haadha kino kitabuna, munnange kyekitabo kyaffe. Kyammwe naani? Naffe abakuwandiikangako. Oba kitegedde oli ayinza okuleetera ekirabo n'agamba munnange ekye eno ye certificate yaffe ekulaga nti naawe obaddeko muki mu musomo. Ne bagamba omugenyi omukulu akole ki agikwase nono bagenda kukwasaho nalebo ssebo. Haadha kino kitabuna, kyekitabo kyaffe kulikayo ku nsi emyaka gyo 7 ogenda kugisanga omwo. Awo tewaliwo entengereze nga naawe kimanyi bulungi kyolunaku olwo Allah agenda kuwagala memore zaffe. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma saa, buli kyewakola nga ku memore yo okijjukirirawo. Obuwala bewatta bewaloga bewakola kino kitabo
mzee twali kimpadde beera nakyo nti hadha kitabuna mzee kino kyekitabo kyaffe yantiqu alaikum kigenda kwatula kummwe nga kyogera kyatula kummwe bilhaqi ng'ekiri wano mu bwino ge mazima owulidde taata nti kitabo kyaffe kino kigenda kwogera naye nga kiboogerako mazima meereere ddala buli akali awo tetwakuwaayiriza olyoke bagambye mu aya endala yagamba nti iqra soma kitabaka ekitabo ekyo sooka oyiteyitemu awo olukwakwayo ikra kitabaka kafa binafsika alyauma alaika hasiba jazaka llahu khair ekanyawo tomanyi quran okulanga olukumbi ikra kitabaka sooka osomemu totya muzeeyi bikkula oyagala obikkula eno mu myaka 6 gye watandikira okusaala toyagala kubikkulamu 25 wano ng'okyameggana nkyava eno nti akanva eno omanye ataagaba ekikajjo atandikira ku ki ku nto muganda agamba ataagaba ekikajjo atandikira ku nto ennyingo olaba oli alidde ento osuubira okuwa enkulu olidde kaakati nayagala kutandikira eno awalamulamu sikulwanga ntandikira wano musajja nandaba baka nti tokiva eri fe tuva eno abasoma oluwarabu tuva eno tandikira okuva ku myaka 15 abantu bangi bayiza emyaka 15 nga tebategedde nti obutategeeramu obutamanya tebukujjaako ki musango fe twawandika okuva ennaku z'omwezi beziti ku ssaawa beziti olunaku bwe ruti mwaka gundi oweza 15 naye nga gwoddala budazi olwokuba ali okyalira ku lujjuliro mukyasula ne mu kisenge kya maama wo kwede nga weyita mwana abakola ku likodi nga tukuyita musajja kati kikweyibaza okuba mu mpale ennyimpi nogaba kaba kuyita mwana nolowooza ne wa allah oli mwana allah agambye nti ekitabo kyaffe kino kigenda kwatula kummwe mazima muyiseemu naye omuntu aligenda nga yakabikkula first page kyagenda okusooka okwewunya agamba mali hatha alkitab kitabo kyo kyannaba kikino la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha tekiinaayo katono yadde kinene okujjako byonna byonna bawandiika tekyalekayo kitono tekyalekayo kinene byonna mwabiwandiika nti nawane we nasooleza obusooleza nga tusaaga nti ojja kulaba makisi z'akantu ke bayita kali makisi mmeka bo bajja kabala abamanyi okupima makisi z'ebigambo balina kamizaali ke babitiika ne bakazitoya ula allah yagaa nti wala takun lahuma uffin bakadde bwetugezanga kukubagamba akagambo obwo bwokka obwo babubala naye ate butya buno obusiiya malaya salamu alaikum ebasalaamu ekiba kiki omanyi buli salaamu enaki enniya yaayo innama al amal allah agambye ekino ekitabo kyaffe kwata sseruganda oyiseemu byoneewunya si nsonga naye nga geimaki bani abawandiika ebintu bino ebyo obibuuza dde olowooza ng'omaze kuyitamu naye nga si biki bani abawandiika bino inna amazima ffe kunna twalinga ku nsi nastansikhu nga tuwandiika ma kuntum ta'malun bye mwakolanga mwe baani nti nze kuoli naye nze yawandiikanga ebibi ono muganda wange yawandiikanga ebirungi ebyani ebibyo nze wallahi sibalabangako nti si nsonga obutatulaba era wali toteekwa tulaba naye twali tukukola ku buli kimu kyonna nti wano ngali twali ku mawuledi sirabawo byonna ojja biraba mawuledi z'omweziri sallallahu alaihi maulana byonna ojja bisangawo tebagenda tulyazaamaanya bye wakola mu kumanya ne bubutamanya olisosolera eyo
nga zimusosola ndagwe zikuwerekera nzibu. Fa amma alladhina amanu naye abakkiriza wa amilu salihati ne bakola emirimu emirungi fayudkhiluhum Allah ajja kubayingiza rabbuhum rizqi waabwe fi rahmatih awali okukola ki nti abayita pepeezo ng'ekitabo kyo kivuddeyo nga kiramu kirungi ofunya 5 ku 100. Allahu akbar. Mwategedde bwe twavudde okujja okwata ebitabo tuvudde luddawa wali we tuwadde tutudde amatiitiiri we tusituse ne batuyita okukwata ebitabo ne tubikwata naye omuntu alisomamu ekitabo kinaasanga nga byali birungi agenda kubuuka abukire waggulu nga sambira waggulu nga ki amma man utiya kitabahu biyaminihi fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u omuntu gwe baliwo ekitabo kye mu mukono gwe gwaddyo enkwata y'ebitabo nayo yanjawulo bw'omala okuripotinga basheekhe babiri awandiika ebirungi n'ebibi n'oyimirira mu maaso sheekhe n'agaleeta omukono gwo tukuwa ekitabo n'oleeta guno oguli emmere aga no guli ogusitangi gwe twagala tyaba atugamba fe abasiraamu tukwasa guno tutobangako musiraamu kwata leeta ntize kamada nti tebine si byakabana ekitabo nakyo kigenda kuba enkwata yakyo egenda kuba sinyanga ayo nayo aya ezinyonnyola enkwata y'ekitabo nyingi wama man utiya kitabahu waraa dhahare fasawfa subura waliwo abagenda okukwata ebitabo nga baga nti ekitabo kyoyo nga tetunda kimu emikono gino kagiddeko emabega webali abamanyi okukola omulimu ogwo si bakunoonya byayi timuleete ebyayi omulimu bakumanyi n'ekyokukola ku lunaku olwo bakimanyi nti enkya tugenda kugwa bitabo muleete emiguwa waliwo abeetaaga okusiba naye wala yusiku wasaakahu ensiba gye bagenda okusiba nga gwe tebannayita linnya lyo nolaba we basibye sheekhe weewammwe gwe atali sheekhe ogenda kugamba nti basebu nti bandage bulazi gyendaga kasita musibye seeka bwe mutyo ebyange sikakasa nti mpitawo lunaku lwa bunkenke nga bwe bagamba nti sheekhe gwe basibe batyo nti ye wala yusiku bwe batyo bakoze nti Allahu akbar nze yali civilian mpitawo sheekhe tebaali tusiba tulage bulazi butulaga ate wali abajja okukwata ebitabo byabwe bishimale eno enkwata ya bitabo bakuyisa ovudde wali mu layini y'obunkenke otusitamye ozemba masheekhe bakwasa ekitabo enkwata y'ekitabo nayo yanjawulo naye gwe balikwasa biyaminihi kabonero akali kulaga nti ki era ogenda kulekana nti bannange mujje musituke muveeyo gye musitamye musooke mujje mulabe ikra'u kitabu omuntu agenda kusanyuka olusanyuka nga bwolaba omuntu ateebye eggoolo esembayo wadde basigaddeyo eddakiika 3 abasajja n'akuba mubadde nga muli iko n'agenda akuba ggoolo mwenna abazannya amaanyi ne gakola ki ne gabaggwamu mutandikirawo okufuluma nti guwedde ngali tegunnaggwa nawe oligendaga nti nze ne bwe batambala okusinza ku kye bakozeseeka waffe nze ebyange biwedde naye nga ate tonnaba waliwo ekikukuta ekikulaze nti ebyo biwedde amanyi bagenda kusookawo bano abanene basheekh Swaibu bankata baani kigonzegonzeeko ate mmwe okwanguya bwe yaba kuteseeka Swaibu bamunyodde nga gwagika weeso ye teswalayo okaba bugani nti tumumbala bajjama ntegedde gyengwa ntotegedde otya ntegeredde kuseeka Swaibu هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق ekitabo kyaffe kyogera mazima inakuna nastansiku ffe twawandikanga ma kuntum ta'malun bye mwakolanga wa amma alladhina amanu abakkiriza tugambye Allah wa amilu salihat ne bakola emirimu emirungi fasayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatih Allah ajja kubayingiza wali okusasira kwinga ijjana dhalika huwa alfawzu almubin enne egenda okuba oba kwe kwesiima okw'olwatu wa amma alladhina kafaru abatakkiriza afalam takun ayati tutla alaykum Allah nayogeza obusungu mwe abatakkiriza bafunye ebitabo byammwe nga temwe bakamada baswaibu balajabu kikikyo abakkiriza bali eri babuuka nga bawangudde omupiira essanyu libalimu balekaana bano abatakkiriza banyogoze nga abakubiddwa mu kapiira bwe banyogoga
mwali mulabyeko akapiira nga kawedde abantu bwe bakaaba amaziga akapiira kakaabya amaziga oba temukalabangako manyi nze nali boola I'm very sorry to say nali boola mmanyi akapiira bwe kaluma naye gwe atazanya ku mupiira byenjogera tobimanyi omanyi nga bakuliddeko ddaako omwana wo wadde bategesa engege eyo osanze abaana bagiyiye bwe bulumi bwe mumanyi naye omupiira guluma ennuma eri endala so bana abaagwa abakubiddwa ensi yabakuba bana abawangudde alhamdulillah bajaganya babuuka Allah agamba naye mmwe abatakkiriza kyali kikyo afalam takun ayati amateeka gange tegaali tutla alaikum tegabasomerwako temwawulyako omuntu asoma ku Qur'ani yenna mu Uganda twawulyako baseekankatawo nga bagivuula bakyeswa naye nga petulowooza nti bali mu ddiiru zaabwe manyi mutuli obusiraamu byali bituuse ekisooka nkata tetwali tumanyi gyagwa siwa ekibuli siwa Kampala mukadde siwa Nakasero siwa William yatubuzaabuza nnyo naye bino mulimu William wallahi kebera Qur'ani okuva ku alhamdu okutuuka ku Nas bw'osangamu Old Kampala bw'osangamu kibuli nze siddayo gisomesa nze sisomesa kibuli sisomesa Old Kampala sisomesa Nakasero tebiriimu muno ebyo byammwe katemba wammwe tebabagambangako nti mugoberere seeka w'ekibuli tebagambangako seeka w'ekibuli la raiba fihi okakasa Old Kampala la raiba fihi owe Nakasero la raiba fihi naye nze nsomesa la raiba fihi dhalika alkitabu la raiba fihi huda babagamba kugoberera Qur'ani ate mwe mwateekawo bantu amasheekh oliwaawo tolina gyoli naawe bajja kunootinga ofaanane ngano baga nti oyugirwa situkutegeera yogera ekibinja muoli olina akukaka nga sina kibinja nti kale bulira buli musaamu ateeka okuba ne imaamu agambye nti amateeka gange tegabasomerwako abantu ennaku zino edda ffe nga tukyasoma mawulidi bakadde baffe bajja nga bakamulegeya bateeka bava e Kampala nga batusomera bya busiraamu naye kati omuntu mumalako mawulidi oba olukuŋŋaana lwonna ng'abantu bali ku ki twabadde mu kuziika mukadde waffe Seeka Sekitoleko ng'abantu bakuba mu ngalo nga mayita eri mu nnyumba beesi gyayogedde n'enju agenda gizimba sijja twabaddemu beesi gye muntu waffe tuli mu kuziika bawandika bbiri Seeka nzijukiza mu Qur'ani tanzijukiza naye wano alaga okoze khata tuli babbiri jazakallahu khair badde akabonero kammwe nkasubiza kakati Allah subhanahu wa ta'ala agenda kutunenya twava ku mulamwa olwali abasiraamu lwe bakuŋŋaana beevuma bwevuma Allah agamba amateeka gange tegabasomerwako tegatusomerwa fastakbartum ne mweteekamu olunkulu Allahu akbar ekyo nno ekintu omuntu okulumiriza nti wali wa lunkulu nakyo nno kinene amateeka gaffe tebaba gasomera ne mugateekako amalala n'olunkulu ng'omuli bali baswaga omuntu omusomera nti sebo Allah agamba nagana yesseeka gwe naawe bw'oba otunuddemu kati nze ani atunula nkata ntunule ki era ntunule mu byani kakati naawe nkata tunula mwolabe nze ntunule nyina akatunula nga ntunula mu byani mbunkyuseemu ebintu mu bikalu baani abantu mugabe ne mugwa eddalu mutandika okulowooza nti ffe bannannyini ddiini seeka ebintu mu bigonzeemu ate kati omwenge guli haramu kati magee muliweemu amazzi gusabulukuke eŋŋonzeemu embizzi baagibagaana nti aya eri baagaana ya boyiro kati musiike nsiike tubagundizi muki obusiraamu bayin ina alhalala bayin wa ina alharama bayin Allah agambye atya amateeka gaffe tebaagabasomera
ne muleeta olunkulu ne mweyita abanene wa kuntum qauman mujrimin amazima ddala ne mufuukira ddala abantu abeeyisa nga bwe mulabye abonoonefu pyuwa si bwe gwali gwe tewatuulako mu taalimu ne bagandi kino kikyamu n'oleeta olunkulu n'otakiwuliriza ne bukeesa enkya ng'olimba mujirimiina buboonoonyi atulumiriza nno ate akumanyi nnyo okusinga bwe tukola ki wa anta alam bihi Allah gwosinga okumanya. Naam, Allah atulumiriza abakutte ebitabo byabwe nga babikwatidde emabega ng'aboolaba omusajja singa omusanga agenda ku poliisi ng'enkoko agikwatidde emabega ga mikono gye gye bagisibye sirowooza nti oyo oyinza okulowooza nti agenda kwanjula ate era abakutte ebitabo byabwe mu mukono omubi Allah abalumiriza temwafuna mateeka gaffe kitaba baaga basomesa ne mukola emputtu ne mwefuula ab'ekitalo ne bukeesa enkya nga muwandiikiddwa mu bamujirimiin abagenda okuyingira omuliro wa idha qiila bwe baba bagambiddwa baani abatakkiriza bwe baagambwangako inna wa'da Allahi haqqun nti bannange endagaano ya Allah ya mazima bakyogero banedda inna wa'da Allahi haqqun baba gambanga abatakkiriza mmwe bwe babanga babagambyeko nti endagaano ya Allah ya mazima wasaa'atu la raiba fiha nti n'essaawa gyeri teriimu kubuusabuusa mu kubaayo kwayo kultum mweddirangamu bwe muti olya babamanyi abalumiriza bali baba bagambye abakkiriza nti be ebyabwe byawedde bagenze mu jjana kati mu lujja musigaddemu baki batandise balumiriza amateeka jjukira nga bagambye nti buli umma eri yokka kati eno umma gye balumiriza yabaki yabasiraamu basiraamu mulimu atulabye ebiwayi bibiri bwe twabadde tutudde wali ku bunkenke twabadde basiraamu abakatuliki bali kubyala n'abaprotestant enkwata y'ebitabo ebyaffe bagambye abakkiriza ebyabwe bya jjana abatakkiriza nga basiraamu basigadde mu lujja babalumiriza ti temukimanyiiko nti babasomera amateeka ga Allah ne mugateekako olunkulu ne biwunzika nga babawandiise bamujirimiina temujjukira nga babanga babagambye nti endagaano ya Allah ya mazima n'essaawa ebigikwatako mawulire matuufu ga namaddala temujjukira nga kultum mweddirangamu ne mugamba bwe muti maana diri tebyosomesa tetubitegeera maana diri mu butuufu byosomesa tetubitegeera nabitegeera masaatu essaawa kijoyogerako abantu abatakkiriza babagambanga nti eriyo essaawa ejja ssaawa ki ey'ekiyama la raiba fiha teri mu kubuusabuusa baddangamu nga banigguuka nti ffe tetutegeera ssaawa yoyogera jjukira eri bagambye nti oba gyeri jjukire aya yajjo oba gyeri genda ogambe genda wali mulimba ozuukize bajjajja bwe bikulema ffe tetujja kukakasa ssaawa zo era namwe mwanigguuka nga abasiraamu nti essaawa ffe tetugitegeera byayogera byebiki bajjajja bukya bafa nga situlaba yadde inna zunnu mazima ffe tetwalowooza inna zunnu illa zanna tetwalowoozaako nti bye mwogera mazima okujjako okulowooza nti nammwe mulowooza bulowooza nga ffe oba kutegeera tetwalowoozaako nti bye mwogera mazima illa okujjako tetwalowoozanga nti zanna nammwe muli kuki ku birowoozo bulowoozo mukiteeka kyagamba nti ffe bwe twali ku nsi nga mutusomesa essaawa gamazima tetwakirowoozaako nti kyemwogera ki naffe twalowoozanga nammwe mulina ebirowoozo byammwe bye mwagala otutukuza nga birowoozo bulowoozo so si mazima wama nahnu bimustayqinin era ffe situbeerangako bafuna yakiini ku kyemusomesa tetubeerangako bakikakasa naye omukisa omubi
olwaleero tuzuukuse tutaka mu butuufu mwali temulowooza bulowooza, mwali temuloota buloozi, mwayogera mazima, era mazima olwaleero tufunye yakiini nti mu butuufu naye ne Katonda tugenda kumwegayirira nga bw'alina ekisa tumugamba atuzzeeyo ku nsi ebintu nga bwe biri ebituufu waayo tubirabye tumukolere naye asiime. Oba mukijjukira nti mu aya eteri mu Qur'ani abatakkiriza bagenda kwegomba إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة singa tufuna chance edda ku nsi fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, twesammule abakulu b'amadiini bano tubeesambe mu butuufu nga bwe batwesambe lwaliwo tebalina kye batugasiza. Saba Allah atuzzeeyo tumukolere. Wallahi Allah namala atuzzayo ngenda okusiiba nze sijja kulya nga buli lunaku naye omuntu we babimukutte ye temabyataako eki kati okuleka obulesa omwenge kiina kyekinkolako embizi okuzigano zirunda. Wallahi netumala tuddayo tumusabe. Kifaanaganako n'omwana yakoze ebibuuzo mu butuufu n'ava mu pepa ng'akasa nti yakoze eki agigudde n'agamba ono ababadde abakuuma bamuyita batya akuuma ewuyi nvigireeta sooka onkomeza okupepa eyo waliwo akantu nkamanyi bulungi kaddakiika ntono azza tasobola ne Allah olaba invigireeta atalina magezi tabizza naye ate Allah invigireeta alya muwogo kawunga sijja kubizzaayo obudde butayimu eweddeko zeki eweddeko oba obimanyi oba tobimanyi linda bagolole. Kati ebintu bya Allah bifanga ne byaffe wano ku nsi. Allah agambye nti abali beera beegombye okudda nti bakakasizza nti ddala leero ekiyama gye kiri twagala tuddeyo ku nsi tukolere Allah byayagala, nabana abatuvuddemu nabo tubaveemu nga bwe batuvuddemu tumusaba atuzze bagenda kutaka application yaabwe naye sikakasa nti Allah akola ki tagenda kukkiriza. Wabada lahum bigenda kubalagibwa bigenda kukola ki kubalagibwa sayi'atu ma amilu ebibi byonna bye baakola buli ke wakolanga kazi bagenda kukulaga. fa amma man ayigambye etya awalo takulat mawazinu فهو ندوالو آية قاوة فمن يعمل مثقال ذرة خيرا ذرة akali wakazitowanga peke yakalo bagenda kakula. Allah tagantu wabada lahum tugenda kubaanikira mukasana tubolesezi tubalage openly sayi'atu buli bibi byonna maamiru bye bakola. Saba Allah tubikirize wallahi mulimu ebibi bye twali tukoze nga tetwagala Allah abitulage awewe buweyi gato birina wallahi nze mbirina ate gwe mulimu bannabbi wano bannaffe bali bulungi nga waliwo byotayagala na Allah abikwekali Allah otobikula okwekayitendeka Allahu akbar temubirina mwe wallahi nze mbirina ate bingi nga nsaba Allah bw'atuuka wawaga ansonge mu busonzi nga munyiivu akambule mbadde nja kukulagawo naye wakasi kulagawo nga ndi mukama egenda mwe babalage inshallah. Waliwo ebitalagwa basiraamu nga tubirina mu mutima tubimanyika nti ayi Allah wastur lana uyubana tetwayimba kulimba olwo Allahu rabbi latifu nsomesa abantu bonna nga batabuliga tebaana bato tewayimba Allahu rabbi latifu wasulana uyubana ayi Allah tubikka obuki obumogo bwaffe tukusaba obumike yaakhi tulina obumogo obwatumogokako nga naffe tuyinza obwewuunya. Saba Allah kusawa y'okutulaga byonna ebimu abyo bikke kale ketulaga atutunule butunuulizi n'akaana gwe awo mbwiseewo agende mu maaso nzijjako kansanyusa saagala ayogere saagala andage
Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wabada lahum sayi'atu ma amilu. Umar radiyallahu anhu nga tebannasiramuka baziikanga abaana abawala wa idha al-maw'uda su'ila naye oyagala basiramu ku luvannyuma oyagala Allah akakulaga akantu ako ng'okutta bbebi w'omwana muwala muto omuteeka mu ntaana nga mulamu oyagala bakakulage aga nti ayi Allah kutondaga tonzijjukiza magufa tambula eno mu maaso muza Ramadhaani ezija oba olaga eyo Umaru atya gwe kaweesa gwani nga kakiiki tulina mungi ate mwe muli bubi kubanga bwe mwakulira tewali nnyo kusoma kunene ate muli bulungi kubanga mukoze tawba. Allah agambye nti wabada lahum sayi'atu ma amilu. So wetukulidde nga basenga abo bakulaba akawungezi nga totambulako genda kwana bawala. Allahu akbar. Nga bafunayo kasenga aka manyi basenga baterako era ndo kye kyabalonze okufumbiza abaana b'abanyinaabo baba baseegu biseera bisinga obungi ne bakutumira kasenga ako kiki lwaki gwe kiki yambadde nsoma Qur'ani yange Qur'ani ki banda bagenze wawe o sentence zamirira awo temu balina basenga baseegu mu buli kikaji ebali Allah aganti wabada lahum sayi'atu ma amilu. Ebibi bye bakola byonna Allah agenda kubibalaga. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kibeetooloole ekibonerezo ekyo ekyava ku ebyo bye baali nga bajerega nti Allah agenda kubeetooloozaako ababunyisi ekibonerezo olw'okujereka kwe bajereganga amateeka gani ya Allah. Wakila bagenda kugambibwa al-yawmu lwaleero nansaakum tubeerabidde kama nasiitum nga nammwe bwe mwerabira liqaa yawmikum haadha ensisinkano y'olunaku lwammwe luno naffe tubeerabidde. Babeerabidde ki? Okubajja mu muliro. Tubeerabidde. Allah yeerabira teyeerabira. Eyo njogera yaki yakudaala nti tubeerabidde nammwe nga bwe mwerabira ki olunaku lwaffe luno okukuba igino. Allah agenda kuigino walinga nga takyayagala nakuwulya kyoyogera tayagala nakutunulako aga nti abo twala eri nti se butubadde tugaa nti twala nga nammwe bwe mutafaayo okujjuka olunaku luno naffe tetujja kufaayo ku nsonga zammwe. Allah agamba nti wama'awaahumu nnaaru obuddo bwabwe yogayoga okuwunzika nga balagawa wama lakum min nasirin era temuyina ajja kukola ki kubataasa. Dhalikum ekyo kikoleddwa kitukumwe bi annakum ittakhaztum kubanga mwafuula ayati llahi amateeka ga Allah huzwa kyaki kyakuzanyisa. Mateeka ga Allah mwagafuula ga kuzanyisa kyensonga lwaki tubeerabidde tetusobola kuwulira kwetonda kwammwe babatwale mugende mutokomokere mu muliro. Amateeka ga Allah twagafuulako wano ag'okuzanya kiye babasoma ku mawulire edda waabanga wenkayana muzikiti sheekha ayagala okuluŋŋamya ensonga abantu badde mu nteeko ng'agamba inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi wamaggwe ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Luwulya bwe bayira kyavaga aba tebannaterera n'ayongeramu ogera ako kasitebulayizinga mbeera si aya nti basomye Allah nalagira kusaayira mpaka bali mu kuzannya ako kazza mbeera muki mu nteeko kadde mubiwulira. Waliwo omwaka gwe twatuuka nga tukuba amataali gaffe inna a'tainaka al-kawthar fasalli tuli mu Qur'ani musebu Qur'ani baada jubba amataali mwaliwulira kuba nedda onsomesa baawa siri Tanzania abakazi ne bakuba eri obululu bw'ekisoga. alaga nti besibi ebyaleetesa Qur'ani ittakhaztum ayati llahi huzwa. Amateeka ga Allah bagaleeta kugateeka mu nkola mwe mwagafuulaga amataali. Nolaba nno n'omuwalimu ayambadde uniform obwana bwekyanga bubuuka ali mu Qur'ani mwezenyira gyebiri obonedde. Tesimanyire muwanga liwo obusiraamu mwenna olwabazaala ne mubeera batabuliigi lumu
ffe twasooka kubeera fil jahiliya ebyo tatwabikolanga mu butamanya Allah n'atusaasira amateeka ga Allah maagafuula gakuzanyisa Qur'ani abasiraamu bagifuula yakuzanyisa omuntu yafudde nti era tusomawe juzi mwabuuziza wano omuwarabu naye abantu b'emityana mulina ebibuuzo wamma ssebo edduwa ya 40 eyimiridde etya mwakibuuzizza omuvvuunuzi yagambye atya nti ono gwe mubuuza 40 tagawulirangako na mu bulamu bwe mwe mugiyita ibaada eri gye yava eddiiri tebabiwuliranga nako leero nga mwakula mutya mulina obusiraamu obusinga obwe Saudi abasawudi tebawulirangako kwana eri nabbi gye bamuziika mweno mutolobanaana mulya nte z'abantu mulye si bwe babibuuzizza ng'omusajja kyebamubuuza takitegeera mulinayo eddiini endala kyeyavudde abazza mu buuzo nti ekitegeeza tulina kusooka kutawaaza temwatawaazizza omuntu ava ekikando atye kuyiga kutawaaza si kibi kuba omusajja aleero kulaba abantu beetaaga wuzu eddiini gye balina si ye Madiina bano balina ndala nam Allah nze ujjomba buulira kyakoze bulungi omusawudi najja nti eddiini temulina wano ndala nabali balina ki wano mwajja ne mugaa nti olumbe muluyita dduwa siwe giri ate olisira mu luuta tekisoboka edduwa mugikola buli mwaka abadde ki buli mwaka mu Ramadani temusabira bafubamu muteekako n'omusika buli mwaka musaako omusika omusaka abanga hijja mu bulamu muki naye edduwa buli mwaka musabira bati kakati lwaki buli mumusabira temwongera kusaako musika kitegeeza tebifaanagana oba muntegeera kiri kirala kiro kirala katugenda amateeka ga Allah mwagafuula gakuzanyiramu naddala wano waffe mu Uganda Kulaani eyo tugizanyiramu bwezanyizi abantu tebagitegeera nti constitution eteeka okukolerwako bagijjayo mu kufa naddi abantu bakyasoma Qur'an kedde walaba nga abasajja bakuba tudde muziki basoma Qur'an byagenda wagaratkum alhayatu dunya bulamu bwansi n'abasiriwaza mwina sente mpale musibire eno mu kifuba mulaba omusajja bwalengejja olubuto asiiga ku lusiiga eri lwamwe waggulako alukwatira yiiri naga nti ate kati kiki bwatula yaminan wa shimala emmotoka mu lujjamu eri ekizimbe Maulana buli kimu obulamu bw'ensi ne bubasiriwaza ne mulowooza nti mujja kuvaako olaba kataafa naye kaweesa wenkana ki ku kato kaweesa yafudde wano yatwaliddwa mu nnyonyi kaweesa bayinza kutwalira kuki oli balina pikipiki na motoka ameka Allah agambye nti obulamu bw'ensi bwatuuka ne bubasiriwaza olabye ddala omuntu nga talina abaali ku nsi nti alifwa taina ebyokufa birowooza amateeka gaffe mwagafuula gakujerega obulamu bw'ensi ne bubasiriwaza nga mutiba butibi nga mulowooza nti temulowooza naku byakufa nti mujja kutusisinkana mubeeko questions zemwanukula falyawumu olwaleero kale olwaleero la yakhurujuna minha temujja guvaamu ezo zonna aya zikyalumiriza abasiraamu abali luddawa wali bwe basitamye bali bagenzi wengoli basitamye amateeka gaffe baba gabasomera ne mugafuula ag'okuzannya naye kutubu eyo baali gisoma alibange ya muzaata eriberako okuwanika omukono nti nyina kyembuuza la yakhurujuna minha abo mubatwale teryavaamu wala hum yusta'tabun tetulina gwe tugenda kukkiriza kwetonda oba okukola tawuba nti leero tunenyeza ssebo mukama waffe munaye tukkiriza tusonyiwe baba taata ebyo abikobi kasabago bookwenenya singa masita anyiiga
ng'akutte ekibooko ziri ezaffe ez'edda nga kibooko eyagala kwenkana master obuwanvu n'amala abeera na nnya n'agamba okusinziira ku kye mwakoze siina gwe njagala kuwulirako kyayogera mbaagala ku ttaka. Abaana abategeera master oyo mu bwangu obutamutawaanya batandika okuba ebikalu. Lwaki bakuba ekikalu? N'okuteekayo ebitabo. Kino ekyokwetonda kiya kigobye kati mulina kusala magezi. Omusajja agenda kutukuba naye akuba atya. Obulokanga ebivuga tandika okuteekayo ebitabo, ab'empapula, ab'ebitambaala. Kyavaaga nti ate saagalayo katambaala. Ndoze mwabiyitamu ebyo bwe busungu obugenda kuba ku lunaku olwo. Amateeka g'abasomerwa ne mugajerega. Ekyo nno kinene. Obulamu bw'ensi bw'abasiriwaza ne mulowooza nti mujja kuvaako. Muwasa muzzaako. Munywa ne mukola mutya ne mutamiira ne mugangayira ate nga muli basiraamu. Okusinziira ku busungu bwe munkwasizza leero teri kufuluma ate saagala kuwulira yeetonda. Leero oyogera ku bagaga nti musajja ng'atabusi ndowooza kutabuka butabusi batutwala. Ebikazi bakulula bukuluzi batwala butwale. Eno saasira abakazi abatya ennyo batya n'ekisaanyi naye ate omuliro. Falillahi alhamd. Allah yeebazibwe. Allah bwakuwa obusiraamu weebale, bwakuwa okutegeera weebale, bwakuba okubaako k'otegedde mu busiraamu weebaze kubanga ekijja omanyi kati gwategedde embeera ye erigenda okutuuka nga olina ebikuvunaanibwa bitono, kijja omanyi kinyaga bitono. Falillahi alhamd. Allah atenderezebwe. Matendo gonna gage tumutendereze bukuratan wa aswila, tumwebaze laila wa nahara yatuwa obusiraamu. Rabbi samawati wal ard, rabbil alamin, oyo rabbi nannyini eggulu nansi ate n'ebirimu mu ggulu ne mu nsi nga nawe mwoli. Walahu lkibriyau, Allah yalina ekitiibwa ekigulumivu. Buli kimu mu bitendo bye kijjuvu. Bwe buba bugagga bujjuvu, bwe gaba maanyi majjuvu, bwe kiba kitiibwa kijjuvu, bwe kuba kulaba kujjuvu, kuwulira kujjuvu. Buli kibriya ebitendo bye byonna naye kennyini taliiko bukendeevu. Buli kyalina ekikye kijjuvu. Fi samawati wal ardi, ku nsi ne ku ggulu yenna mu ggulu mujjuvu, ku nsi mujjuvu. Allah agamba wa huwa al-aziz, Allah yatawangulwa. Etteeka lye bwe likubako ekifuba mu buli ngeri gojja okuwangulwa. Al-hakimu, ate ensobi ye tazikola. Buli kye yatulagira gaali maki, buli kye yagaana ge maki. Allah subhanahu wa ta'ala talina nsobi. Buli kyakola akikolera mu budde nga bwe butuufu. Allah buli kyakola ate buli kye yatulagira kirina okubeerawo. Oba oyagala oba toyagala. Katunuulira abantu mu nsi batugambye tukomole, abantu bagaanyi myaka 10 si basali batambula na bikuta, naye nabukedde ku makya nga balanga mujje babasali. Si basiraamu be balanga, gavumenti yeranga ekitaddemu ne state mujje mu basali. Baki babasala? Endwadde empitirivu. Dokita yabagambadde myaka 14 musali ne muganda. Kati ebintu by'obusiraamu obirabo bigenda bitambula. Abantu balina obulumi okulaba abaana baabwe mu ggwanga liddamba nga bayita bwereere. Ani ayagala okuzaala omwana amulabe ng'ayita bwereere? Naye etteeka lyali ligenda kujja nti abantu mwambaleeko mu ngeri y'ekitiibwa. Bamalaya ne bagamba ngaani? Bamalaya kati batukontrolingira eggwanga. Bamalaya bambala bwereere. Naga nti ate bamalaya bagaanyi mwambale buli omu nga bw'ayagala. Omwana n'alyoka yambala sikaati nga tewerako oluta. Noga subhanallah, oyo atula atya ku ppiki? Olwaleero wasande gendako wano kwambya nti muyiteewo bugisiridda nga mugenda kakasa byenjogera. Mulabya abaana Allah be yakola bali awo nga balinga ennyaanya. Bali awo subhanallah.
kayambadde ku eno waggulu mukazi mukulu ka P7 akapale era ndooza oba bwalayisi fe olupande lumu ndooza ajjamu obuntu bwenga musanvu olupande lw'empale ayambadde tayambadde eggwanga liragawa teri abanyegako eggwanga lyagala tambule bwezi nebagaa nti omwenge tegukkirizibwa kunywebwa atandaweza myaka emeka mu butuufu oba guwa gusuubudde ng'otunda omwana najjanga wa 17 omala musaba ndagamubi gwe tonatuuka kunywa genda sikuguza agalaba omusiru ono ujja kuddibako fe tulina okugunywa oyinza okugaana kati okuteekako ako byekwaso omwana omuwala alina okufumbirwa nga alina emyaka emeka 18 oba 17 mbw aba muto ate muto okwogera aba muto 17 oba niyabagamba nti aba muto bonna ne bakkanya n'abalamuzi mwega ndi aba muto 18 nga wala nnyo 18 aba wala nnyo myaka 15 omwana omuwala aba akoze eki era basoma kitaffe bawasanga bamama baffe nga bamyaka emeka 13 10 ne batukyalanga ate tuli waliwo ge bazaalanga amenyeka bazaalanga bubi bajja kusiba subhanakallah